kwanga yori tiporo mseveni kaguta ya tegezanga wako ya kula itake lia mayiro jiaugira konge mbye nyo elele semi vyo musonga zetaka nganolwe chesano kudamo kutunurirwa uboli yao kujijira udala chagamba tichechinzo kuyamba ko mkugonjole mirele mbe eje tume musonga zetaka of mayiro and all that, and some people support it, but it's very bad, and it is not in other parts of Uganda, because in other parts of Uganda when you are in a chivanja, it is your chivanja. Ebigambo bya Museveni byawerekerwa bya minister we omubezi w'ensonga z'ebyettakasa mu mayanja ng'ono olwamala okukakasibwa ku bwa minister naawe era ttaka lya mayiro lyajjiridde era mwetegefu okulwa n'okulaba ng'enkola eno ya mayiro bagijirawo ddala. It is insecurity, it's not a mayiro, it is insecurity of tenure. Enkola y'ettaka eno eyogerwako yeerungamye bwannannyini ku ttaka no mu Buganda era nazzi kuno nga nanyini ttaka yeegazanyiza ku ttaka lye era ng'akolagana bulungi n'abasenza bali ku ttaka lye. Olunaku lw'eggulo obwakabaka lwe bwavuddeyo mu butongole okwogera ku kiteeso kya Pulezidenti Museveni era Katikkiro Charles Peter Mayiga yategeezezza nti Buganda si yakukkiriza amateeka g'ekipatiira agagala okuleetebwa ku ttaka lya mayiro lyagamba nti si lye lirese ekibattaka ekiriwo mu ggwanga. Naye tubebagumu tuleme kutya nnyo ettaka tebajja kulyetikka, teryajja kulijjawo wano. Era amateeka gonna aganaayisibwa mu kimpatiira ekiseera kijja kutuuka tuddemu tugatereeze. Amini yabikola, Obote yabikola, si kipya. Mu kugezaako okunyonnyoka enkola y'ettaka lya mayiro n'okumanya engeri amateeka agalungamya enkola eno gye gakwatiddwamu, tuwayiza munnamateeka omugundiivu era omu ku beebuzibwako ennyo ku nsonga za ssemateeka Prof Ssempebwa Ssempebwa owa Katende Ssempebwa and Company Advocates n'atuwa endowooza ye ku ngeri ssemateeka w'eggwanga gye yateekebwateekebwamu naddala ku nsonga z'ebyettaka. Profesa Ssempebwa agamba tebali bakola ssemateeka bekanyanya amateeka agalungamya ku by'ettaka ne bavaawo n'enteekateeka ennungi wabula obuzibu obuliwo buvudde ku ngeri y'abakwasisa amateeka gano gye bagakuttemu nga kati abalina okuyamba abantu ate be basinga okubajojobya n'okubanyagako ettaka lyabwe. Kati bangi nnyo bali ku mulimu gwa kubba ttaka. Nganze munnamateeka nja kubuulira kuba bye tubaamu. Kubba bubbi ttaka kukyanga wano wano wano. Kati nanyini omutufu agenda okwejjuukiriza nga mulanda office takyalinayo kyapa naye nga ate akyatudde kuki ku ttaka lyalowooza nti akyalirina aba ali awo ng'omubbi atuuse nti wano wange. Profesa Ssempebwa agamba kikyamu omukulembeze w'eggwanga okutunuulira ettaka lya mayiro lyokka ngeri liriko obuzibu era erisanya okugibwawo kyagamba ti si kya bwenkanya kubanga ensonga z'ebyettaka zaddobokana dda nga n'eritali lya mayiro abaliriko bakaaba ate nga babakaabya be babali mu yafeesi gye bandiddukidde okufuna obuyambi. Buzibu ki obuli ku bwannannyini bw'ettaka? Kubanga obwannannyini bw'ettaka bwoba onoonyaamu obuzibu bwonna oyinza okubusangamu obuzibu. Obwannannyini obwa freehold nabwo bwannannyini ddala. Obwannannyini obwa mayiro nabwo bwa lubeerera. Kubanga n'obwannannyini obwa freehold nabwo ojja kusanga mulimu abeesenzezzaako. N'obwannannyini obwa leasehold kubanga bangi abafunye obwannannyini obwa leasehold mu ttaka eryo eryingi ennyo mu Buganda erimu lye tuyita akenda. Abamu balina liizi ku mayiro na mayiro naye nga ne ku leasehold okwo era kwasangako abasenze. Kino ekyabasenze tekiri ku mayiro kyokka. Ono agamba nti akadde kano tewali bwetaavu kukola nnongoseza zonna ku by'ettaka kubanga amateeka galiwo manywevu ekimala wabula gavumenti bweba eyagala okuleeta amateeka amalala erina okuddayo mu bantu ebeebuuzeeko so si kukozesa paalamenti kubanga bannansi tebakyagirinamu bwesige era singa bazanyira mu nsonga eno bannansi bakuvayo bagiwakanye. Teri tteeka liyinza kuleetebwa nga likuggyako bwannannyini kubanga ekimenya constitution era kijja kuwakanyizibwa nnyo. Kiteeka lyokka eriyinza okuba nti ate kati mayiro tekyali mayiro tugiyita mayiro naye ogamba nti tokyali bwannannyini tekisoboka. Profesa Ssempebwa era agugumbudde akakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemereire akateekebwa okunoonyereza ku mivuyo egyetobese mu ttaka kagambye tikalemererwa okukola omulimu gwakaweebwa ne kaddamu ku lwana entalo ezitakakwatako. Kye twetaaga ye land policy. Naye wano tuteesa nnyo nnyo kutenyiwa obwannannyini obuteekateeka obukwata ku bwannannyini obwo naye tetulina land policy.
Professor Frederick Ssempebwa asabye abaagala okutwala ettaka lya Buganda okuddayo basome ebyafaayo ku bakulembeze abaali kuno abaagezaako okunyaga ettaka ly'abantu nga beekwese mu kutereeza enkola ya mayiro. Ebintu bikyuka kati bw'ojjawo bwa mayiro gavumenti ekyuka nga bwe twali tetumanyi nti Amini anaavaako. Amini olwavaako tuzze nti kyasookera kulandi reform decree yeyegende. Obwannannyini no kintu kikulu obw'ettaka tomayaga buyingirira bw'otyo. Wabula Professor Frederick Ssempebwa yeeyanzizza nnyo Obwakabaka bwa Buganda olw'ekola eyakyapa mu ngalo gye baleeta eri abantu abali ku ttaka lya Kabaka kyagamba nti ekkubo lyokka eriyinza okuyambako mu kumalawo emirerembe egyetumye mu nsonga z'ettaka. Kati bagambye nti mu kifo ky'okuba omusenze atalina kyapa atalina bwannannyini bwa kyapa jangu tukuwa bwannannyini obw'ekyapa. Abamu baakiwakanya ti olw'emyaka, abalala baakiwakanya ti lwa ssente. Naye bw'oba ng'onoofuna ettaka ly'obwannannyini era olina okusasula ku ssente, kiringa era bw'oba ogenze okwegula ewannannyini kibanja, ewannannyini ttaka, era n'omusasula. Naye wano tewegula bweguzi, muteesezza ne nannyini Kabaka nti kati nja kuwa ekyapa. Nejebuli eno wadenga kachiko ko mulamzi Kathen bamugemerere kama lizo mule mugwako era neka kwango mukulembese kwanga reporter government tevanga mu butongole kwanjulira abantu bilimu report eno wadokumanyengeri je bigendo kutekebwa mu nkola. Robert Nestri Kayongo, BBS Fina Ageesigika.